Cobb Weekly Digest nga bulijjo mwe tuyita mu mawulire gonna mubadde mu ggwanga. Nze Mulindo Omuwanguzi Joshua Nate era nga olunaku lwaleero ndi ne kalabalaba waffe omwami Ssewankambo Frederick, omwami oba mukulu byombi oli mwami ndi musajja kati ffe bazzukulu ba Mugema ffe bajjajja ba Buganda ab'emikwano mwenna abandaba essaawa eno erinnya nze Ssewankambo Frederick ntwala omukisa guno okubalamusaako. Eggwanga libadde litambula wiiki amawulire agasinza otambula esebo tulabye bingi ababaka sente zaabwe ez'okugula emmotoka zafulumye miliyoni 2 zafulumye esebo yesebo emiliyoni 2 naziwulidde zafulumye era nensanyukira ababaka olw'okuba nti gavumenti erinako ejjamba lyabatadde mu nsawo kuba ekyamazima nze akalulu nkamanyi abantu abo baspendinga sente nyingi nnyo, so gavumenti emanyi okubawa sente n'exaggeratinga naye obwo busente ku sente zebassa mu kalulu. Abaka ba parliament bafandinga akalulu bakozesa miliyoni 8 kudda waggulu, so kibanga kuzzaako okwo tekuba kugulirira balonzi mu kusiba olaba no si kugulirira balonzi kuba kati gavumenti ya mukulu Museveni yayonoona abantu being nti Museveni akozesa sente nyingi nnyo mu kalulu kakati bw'otuuka gwe n'oba oyina ensonga yo nga nkulu ekyamazima n'omala okwogera n'okunyuuka n'ogenda basigala bakugeya, so olina okukola enteekateeka, olina okuba ebipande ebirungi, olina okuba ne ttiimu ekola ku ground work, so esente yagalagaana tosobola kuzeewala kuzisaasaanya mu kalulu, so obwo miliyoni 2 butono nnyo kuba bali badde babana miliyoni nga 5. Amasiga 3 agafuga eggwanga, legislature nkulu nnyo kubanga leero legislature esinga ne executive nze bwe njogera kubanga yebeezaawo executive. Abalamuzi bameka wana abafuna essente ze mutamanyi abali mu judiciary, executive asobola okuzikiza billions zinga 10 ne watabayaddamu noonya kati omubaka okumuwa bo miliyoni 2 n'obwo exaggerating mu mawulire. Era nze nasanyukidde nnyo ababaka ba National Unity Platform actually olw'okuba nti ku ssente ze baabawadde ezo bagenda kubanga bajjako omutemwa okuva ku miliyoni mpaka ku miliyoni nga 10 okusobola okuzibba ekitebe kyabwe. Ekyo kyansanyusizza ne balaza omutima nti NUP gwabadde maama waffe kuba tabakuba NUP singa tebaliiyo. Waliwo abantu abagamba ababaka okufuna ssente ezo si kyabwenkanya nga bo nga balaba eggwanga liita mu bintu ebisomoozebwa nga mulimu n'okugula vaccine. Ate abo balimba kubanga ababaka badde bafuna ssente zino nga ne korona tannajja. Kitegeeza bajeti y'ekyo already eyoweeri. Kakati essente tubadde nga twewola essente. Essente zibadde twewola ze zibadde zirina okukola ku vaccine, okuddiza ku bantu essente ng'emitwalo 10 eza nabbanja. Otegedde kati budget kankyogere bwe nti budget ekola kusasula ababaka weeri n'essente zino ez'abannabbanja n'okuwa abantu ba bulijjo akasente n'okugezaako okugula vaccine, ezo ssente gavumenti ebadde ezeewola basically ng'ezeewolera ku ekyo, so tebina ngeri we bikwatagana. So oyo muntu aba ayagala just kulabisa bulabisa babaka, omanyi executive yaffe yagala nnyo okulabisa ababaka okubalaga nti bo tebalina nnyo mulamwa, okitegedde. So ebyo ababaka tubiwulira, ababaka emmotoka bazeetaaga kyokka n'ebiri mu ggwanga si birungi, bandibadde bakola ki? Essente omukati waliyo omuntu asobola okugaana essente, osobola okuzigana ne Katonda n'akunyiigira kuba kati ababaka ba parliament abo tekuliiko atalina mmotoka. Nze abasinga mikwano gyange mbamanyi kuba mulimu mikwano gyange bemmanyidde ddala nti balina amamotoka abamu ne mu constituency bamaze dde okuzigulira emmotoka nga tebanabala kubawa ssente zino. So kino yadde bakikweka mu mmotoka naye kubanga kuzzaako gye bali, kubanga kuzzaako wa gye bali naye nga kuba ne bw'otagigula tewali musango, kubanga
bo balowooza kubalabisa kubabeere nga tebalina bwogerero bwogenda mu abantu babeere nga balina omanyi gavumenti eno bino ekibanga kino ekifeedinga nga balina bako kyebakuliyetinga ogenda okola emyaka 5 giweddeko naye nga babuzabulizaawo kubanga waliwo nzijukira lumu omwaka lumu gavumenti palamenti yali eri mu kukunya mukulu Museveni okutwala amagye Sudan nga tebagambye nga teyogedde na palamenti ne baleetawo mini mujjukira olutalo lwa mini mu kibuga kati ne bava ku nsonga y'amakulu ne badda ku mini wano mu nnaku eziiseeko emabega twalabye Julius Ssekitoleko nga musituzi wa mifumbi wa muzito yagenda Japan abakulu ne bagamba aba Olympics obubonero tabuweza na banne bagenda kuvuganya nabo ekyavaamu ye bwe yalabye nga kiri bwe kityo n'ateeka akakokola tondekadde okuva mu kampu ensonga eyo gyogerako ki ensonga eyo ekintu kyasoose nasoose okwebuuza omuntu aba agenze ne ttiimu n'atayita buzibu ki bwasigala ne banne mu kampu kakati ate byabaddemu engambo nyingi nti ayina bye yawandika ku social media sibinaako bukakafu naye saagala nnyo okwogera ku kintu ekirinaako bukakafu ng'alaga nti Uganda mbi era ye ayagadde akole ki ensonga lwaki ayagadde adduke so bannayuganda bangi abazze nga baddukira mu nsi ez'enjawulo si bannayuganda bokka abantu ab'ensi ez'enjawulo manyi bwe batuuka mu nsi zaabali abasajja olw'okuba nti bali kye baasooka okukola kwe kunyiriza ebitundu byabwe kakati kiringa omwana wanaava mu kyalo nga badde asula mu nnyumba ya ttaka n'atuuka awali tayiro abatagala kuddayo wa eri waabwe Ssekitoleko simunenya yakikoze lwakutya naye nga si yasoose bangi mubamanyi gye balina Bungereza bali mu kukuba mupiira naye nga mu ngeri gye bagenda badduka buddusa abamu bagendanga China ne badduka so si kyekipya ennyo Ssekitoleko ekyenjawulo nti ensonga yabadde eri special nti olwedde badde bamulinako eriiso nga ate bakimanyi ensonga bannayuganda bamanyi okukola ki okudduka so kwabaddeko abantu abadde balina okumugoberera so yali agenze okukikola olwedde nga yakikoledde mu kiseera ekikyamu yakoze ekintu ekituufu mu kiseera ekikyamu simunenya kuba Uganda si nnungi ffenna tuli mu kubonaabona mukazi we ali lubuto era nga twaliwo akatambi akaze nga kasaasaana nga gwe bagamba maama we ng'agamba bamubanja lenti muyitirivu wa myezi 5 emabega olowooza ti si kikyaviirireko embeera eyo anti kakati nze wakwanza omulimu gw'okusitula obuzito sigutegeera simanyi Ssekitoleko bagukolanga mulimu simanyi gusasula gutya so kisoboka okuba nga awadde obudde bungi mu muzannyo ogwo naye nga tafunamu kannamu nsawo so abantu mu Uganda bonna bali bubi bali bubi si bana bya mizannyo sigamba nti Ssekitoleko yekka naye abyemizannyo byonna basambi ba mupiira kuba nze ndi administrator wa mupiira ndi mukulembeze ndi activist ebintu ebisinga byonna ebikwata ku bantu mbimanyi kati olina buli kimu kyoyogera mba nsobola okutegeera ensonga lwaki ono yakikoze Ssekitoleko yadde looking for green pastures ekisooka yabadde desperate n'akola ensobi zeyakoze yabadde asonyisiza nti kati ate baatutte batya omuzannyi ataweza points zimukkiriza kugenda so kitegeeza n'ab'olukiiko bakubamu ebituli otwala otya omuzannyi ate ataweza bubonero kitwalaba nti ayinza okuba yasi naye ate kati ne bali era nabo bakoze ensobi ye aba yabadde awulira nti akyewulira engeri gye bakolamu world records kati omwana oyo badde basobola okumuwa n'asitula adde tasobola okubasinga osobola okukola akasajja nga tono naye nga kakola jjukira wano ebintu tukuze tukula tukakalukana embeera mbi gavumenti efaayo nnyo ku bantu naye esiiga akazigo neraga nti babafaako naye nga ekyamazima gavumenti emutufaako yakomezzwawo mu ggwanga era n'asibibwa kintu kyali kituufu ali ku Jinja Road yasibibwa omuntu eyasibye Ssekitoleko bweba sisita ndi kugezaako kugumyagumya bakulaga abantu nti etteeka likola wakoze ensobi era weekube mu mutima omusumulule omwana mumusumulule ate mugezeeko okumuyamba ebizibu ebimubadde bimusumbu addemu ayagala eggwanga
kuba bwe munaakola ebirungi nzijukirako wano kapiteni w'eggwanga Onyango yali ayomba ng'era avumye Magogo Magogo musajja mugezi era kakiterekolo nakakasa Magogo nti mukulembeze ngenda okulaba bali mu kusiima Onyango ali mu State House ng'ayogera birungi nnyo eyali munaba spoon feeding tebagenda kuwonona bwono it is not kubanga yatolose mu nkambi nga wakirabi akomewo ba mu budebude no okutoloka mu nkambi si yasoose bunafu bwaffe kati oba bunafu bwaffe busigalenga bunafu bwaffe nsekireko bamuleke Japan yamusibye wano bakugambye Japan yo kyeyina okukola mu tteeka kumudipotinga kumuzza wano teyina kirala mpozi esobola okuteeka wa just nze ngali bayinza okubanga stand okubalaga nti bano bakola ki bafaayo obutaffectinga gundi federation yaffe naye sekireko kiteerali kati bana kibagenda kumukola ekyabeere mugumu abeere mugumu nze kyembadde njagala omukyala first lady atuyambe omwana oyo amuseeko agezeeko okumuyamba ebizibu yadde bimukozeseza ekintu ekyo teyakikozerwa akwagala era bwakasente bwe kabaawo ogenda nodda naye kasente ate alabika naye yataddemu nnyo ebintu bya Uganda obimanyi okugenda obugenzi abayinza okusaba miliyoni nga 10 naye nga teziriiko lisiiti tolina nange gyosobola kuzikereiminga kati byonna abibalamu bamuzza yasasudde akasente ke so kyekyensobola okwogera ku sekitoleko naye nga sekitoleko kyeyakoze tekyadde kirungi naye si yasoose bwe bamba abalala mbadde temubabonereza ye naye mumuleke kiviiriddeko omuliro ensangi zino okweriisa mu bitundu ebirimu nnyo abantu ng'ate wano kumpi wano kwegamba mu kibuga weewali emmotoka za fire brigade weewali na buli kimu ki ekiviiriddeko omuliro okuba nga gweriisa enkuuli mu bantu kakati nawuliddeko omuliro ekamwokya n'emiriro egijje gibaawo emiriro egy'enjawulo omuliro kakati ekamwokya kisookera ddala wabadde wazibu ng'emmotoka ya fire tenawe esobola kuyita okujja okuzikiza obuzikiza lwabadde lutalo abantu bazimba ne obukubo nga balekawo bukuubo okitegedde so omuliro gwagenza okukwata nga tewalinga gye basobola kwetaasa ekyo kimu ekyokubiri bazimba wansi wa layini y'amasannyalaze aga HV agamasanyalaze umeme bwebanga babadde bazimba layini eyo kubanze nerako ettaka lyange lyayitamu amasanyalaze bakuwa yards eno yards 12 neno yards 12 okitegedde awona tebakukkiriza okolerawo kintu kakati akayumba kakulaga akakutta omuliro ekipaati yakutta omuliro yabadde ddala wansi wa layini y'amasannyalaze okitegedde kati njakulaga nti kati bali abantu abafudde balinga abafudde ku kosti y'abaawumeme kubanga abantu babadde nga bazimbawo nga balaba okitegedde so kyekyo baplanners mubeerawo nga mutunula ne mutya okwadressing ensonga entuufu ne mudda mu kububuukira ebintu ebitalina makulu olwokuba munoonya kulya so byebyo mukulu Ssewankama Frederick obudde bugayegaye sibula abatulaba bannansi mwenna abali mu Uganda abali mu diaspora bannayuganda n'abatali bannayuganda ntwala omukisa guno okubeebaza mwebale kubeera ku programu eno Cobb Times Weekly Digest abakulu bano nga bampa omukisa guno nga bali nange okusobola okulumaaluma ku nsonga ezikwata mu ggwanga era mbasaba mugende maaso n'okulaba programu eno era mukomentinge nze omukomentinga kyekisinga okunkolera ekifaananyi ekituufu ekyeggwanga weebale kwekuumiranga ku Cobb Times nga bulijjo nze mulindo muwanguzi Joshua kula Cobb Times era nga programu yaffe Cobb Weekly Digest buli lwa mukaaga tujja kuba tugikutuusangako weebale nnyo weebalire ddala kula Cobb Times weeraba